tuula mita ayina obusobozi tuula mita za 2 olinde ebivudde mu bululu bwo obwo buwawaddeyo oba kewalonze kakati ate leero nojja n'ogamba nti londa otambule ogende ewaka. Ate kyenayagadde ku President Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nze abatugamba tugende ewaka babasobola okuteresa abakazi baabo b'abaana baabwe. Wuliriza, nze kyenayagadde ku Robert Kyagulanyi Ssentamu President yali akuba campaign n'agamba mu kalulu akawedde yawulira President Kaguta Museveni yagamba aba Bobi Wine babba akalulu ke biliyoni ngezo nga 2 oba kati muzee yali ategeeza tebaamuwa buwi omanyi okuwana yagamba babubba era kyovula yaweza 3 miliyoni okubagamba tebaamuwa naye yali ayagala ogezaako naye kati President Robert Kyagulanyi Ssentamu okumanya oyo omusajja yayagaliza yali ku kituuti ebintu bikyukamu ate bwe bikyukamu si musango okuwagira gwowagira gwe saagala tetuba mu mpalana ate nawe bikyukamu osobola obeerawo kano kalinga kazannyo lwakuba politics wa Uganda kati agenda anaabuukana fedda twanyumirwanga olaba ebintu by'obululu byatunyumiranga campaign tuzinyumirwa naye kati ogenda yosuubira kufa campaign muggo kibooko kufa makomera gw'okimanya edda fe twali baana bato nze njukira edda oyo Dr. Besigye nga yakajja fe twagoba akadodi ka dokita ne tubula kuba baatusanga mu ndeeba baatunoonya bunoonya baatusanga ku poliisi naye kati omwana omuto neyeeyunga ku yakyamugambirawo owulira nga tugoba kadodi nga tunyumirwa nga kwagamba ng'ebintu olaba byakunyumirwa nga n'abantu beesunga batugenda mu campaign naye kakati ne maama wagamba oba taatawo mwana wange oyagala kuwunda oyagala kufa kundekawo jasi ogenda mu campaign so okuwagira oli okwagala omuntu gwe gw'otayagala si lutalo kakati nze abakuumaddembe nze era nemulugunya nze ndi mube mulugunyaako nnyo kubanga mmwe mwasoma n'abaduumira yasoma ate wakitiibwa n'amayinja agayina omuntu atakutte emmundu atabbye ensonga kyemukubye oba emussa nze njagala kampeyini zonna zibeere ennungi. President Museveni aba atadde olukuŋŋaana eri abantu baleke bagende beeyagale bagende bamulabe. Bobi Wine oba atadde wali bagende abantu bamuwagire, oba Munyagwa atadde wali bagende abantu bamuwagire, oba Mabirizi oba ani ono yeesimbye ojja n'omugisha muntu bagende bawagire Kyagulanyi. Lwaki muteekawo embeera yo? Ffenna tuli eno Uganda si ya muntu twagala batubuza ffenna tuli bannayuganda twagala mbeera abamagye bannayuganda abasawo bannayuganda abasomesa abavuzi ba boda bannayuganda abantu bonna abakola mu butale bannayuganda kakati gwe lwaki oweefuula nti eno Uganda eringa eyiyo gweokwagala okujja ne munno mu bulamu bw'ensi ebintu ebitaliimu kati omuntu wonaamuttira jasi ogenda mu kampeyini kati omuyeekera omukole ki mugende Kongo oba bakumaddembe bakambwe nnyo bagende Kongo bakuba abayiikira bana abantu babulijjo tebalina ttabu ate nze nakizudde ebintu ebikya President Museveni bingi abo abantu alabanga abamukolera obulungi kumbe bali mumukyaya abantu nze kati tosobola kunzitira muganda wange nolowooza ngenda kwagala gavumenti eno okitegeera tosobola kubanga ndi muganda wo oli ali mukomera nolowooza tosobola kukwata bakwano bano bateeka eruzira nga tebalina musango tebabba si babbi babasibidde obwereere ani yekyayagala ayagalage nti gavumenti ye n'omulamuzi omanye ekituufu ky'abaana abo babaleese ne tebalina musango bali mu kampeyini wabula n'obalemeza mu kkomera n'ogaana obbata waliwo omuntu asinga gwe n'olowooza ffe tuyinza omuwabi wa gavumenti oyo najja kooti neetuula n'akulaga mutazze na bujulizi wate bakyanozi kati oba wakimye kyokka nga tebagamba ngenda kusoma za 25 January ojja kukomawo naye n'akulaga nti abulina waliwo ebintu ebikyaya gavumenti naye nga ate gavumenti enyini ebyereetera n'ogamba nti naye gavumenti mulimu bantu balaba tibana abantu bwe bakola bituvumaganya nina n'ekintu ekirala ekisinga bannaddiini ne boogera tibana ekintu ekyo nina n'ekintu ekirala ekisinga okunyiiza n'obeera ne bagamba eddwaliro ly'egindi temuliimu ddagala n'owulira aba National Drug Authority nga baga tugenda kwokya ttani z'eddagala 15 yabadde nemani kati lwaki temuligabira abantu kuwere olaba kampuni ezimu balaba nga ebintu binatera okuyitako babiwa abantu kati bo lwaki tebalibawa abantu eddagala eryo kyokka tebagenda ddyo n'ogenda malwaliro nga ga gavumenti
nga ne sikaani ekebera abakazi b'embuto eriiwo Eriiwo. naye sikaani ya mitwalo emeka bw'okimanyi waliwo omukazi nga bbaawe yafa nga n'omulimu nga n'okusabasuza musuze naye yamulekera olubuto nga n'emitwalo ebiri tagirina kitegeeza agamalwa ga gavumenti gayina okuyamba abantu kyokka bwe bavaawo ne bagamba minisitule y'ebyobulamu ekubiriza abakyala obutazalira bamulerwa kanzalira eri gye nafiira ate tebaafanjera kubanga abantu abasinga bazaaliranga mu bamulerwa kati nze nkikusiba ssente nze nange mulerwa yeyanzalisa wazaalako yeyanzalisa bwe butategeera nedda teri muntu yazalira gwe bazalira mu bamulerwa batalina magezi bonna baba n'amagezi babateekako eddagala egganda webale nnyo kyekyogero naye kati gwe oli wa pampa kapale olubaga sayidi ddwaliro ki mabega waliwo akalwaliro waliyo akalwaliro teri muntu alina myaka 8 nga bamuzaalirwa mu ddwaliro ataliyo wano obudde buno taliyo kati kyogamba bo nga bagezi n'okufuga batufuga kitegeera magezi ki beerabira bwerabizi kyogamba tebatufuga batufuga naye wabeerawo ebintu ebimu nga nze waliwo era Yesu yali wa mulerwa Yesu bamuzaalira mu kiraalo kyante era mulerwa yamuzaala kati saliwo ebintu ebinnuma ng'era nze sijja kulekeraawo byogera kati nze ndi myaka ezitejjusa nawe olinga akaziwe kapo nze ndi myaka egitejjusa kandi kasoba myaka gino wulira mbuulira emyaka wandimbuuza ekibuuzo emyaka egitejjusa gyegiriwa kaziwe kapo oyinza okuba kimubuuza kankubuula emyaka egitejjusa amakulu g'omwana nze nzadde abaana ate siyina mwana tegedde ngambye nzadde abaana siyina mwana kiregeeza abaana mbayina ekyo kimu ekyokubiri taata wange muyina maama adde yafa ne naye namulabako ekitono aba bazaala mbalabye kati nze nalabako ku jjajja oba wa jjajja akyaliyo kati alina emyaka 10 gyali kati mwe abalina okuuma akalulu mmwe kakati kubanga muli bawangaazi kitegeeza nze byenjogera si byejjusa mwe abalina okuuma akalulu era nze ate akyaliwo mwe abalina okuuma akalulu kakati kati mwe mutakuuma akalulu nze taata wange waali n'amuzaala waali n'azaala oli waali okategedde kakati nze n'ebintu byesejjusa kyova olaba nze njogera ekinnuma kubanga mmanyi nkyogera we mba nfiiriridde ekyo n'omwana wange aligamba taata yafiiriridde yali mutuufu kyova olaba tusoma ku ba Paul Lumumba simanya baani babendikito kiwandika olaba engalo zange ogenda banja kalulu sikutte kambe sikutte jambia wabula just njogera ate nga byenjogera bitegeerekeka n'oyo yennyini abiwulira naye gavumenti eno yo batewulira buli omu n'abona emulugunya kibu mwekiro bikola kono nabo baba naddamu anati owemulugunya nga bakuwa kaseti tewalabye Shalom Kaweesi yava mu kkomera ng'agamba nnaku z'omwezi 15 mulonde Bobi Wine omuntu ayagala emirembe londa Bobi Wine kati yakyuka yagambye ati yatugamba anti-protest vote omanyi kitegeeza yagamba nga lwaki okasuka ejjinja lwaki okasukira abagundi abakuuma ddembe ejjinja kati lwaki ye teyagamba lwaki abakuuma ddembe bakuba abantu ani abagambye tebagenda kuba kati yatandika okwogeza ebirimi nange kyesitategeera kati ekyejjiza kijjawo ate nze mmanyi nze kyemmanyi fe tugenda banja kalulu kaffe nze kyemmanyi tugenda kuuma kalulu kaffe nze kyemmanyi bibino wammanga nze kyemmanyi amateeka ge tutambulirako abakulembeze abatukulembera be bagateekawo mu myaka egyo gye tutaali nawo kati baagala nno gajjawo kakati wabula n'agamba ab'NRM nabo bagende bakole ki bakuuma akaabo era n'abagamba sibagambye ab'NRM muveewo nammwe mubeerewo mukuuma akammwe buli omu akuuma akake kubanga kati nze kansooka nkubuuze omuntu wajja mu dduuka wano n'atandika okutunda ebintu bye bakasima nga tebannajja n'atuula aba akoze musango kakati nze ngenze nnonze akalulu kange tulondera ate waffe we tusula biwaana nnuma nga ngende waka mpama nga nkomawo nga nfuna nebebekulu we yagamba naye bebekulu bannaye so we yagamba bwe waliwo polling station eriko ttooyi tumugamba gwolowooza lwaki bagamba londera woobeera tebakukase ate si buli kasa abantu ogenda kuba ogenda mu ttooyi ate tebakukase gwayagala bebekuluza asanyusa ng'ayogera etteeka ligamba bweri gwayagala
mita 2 wolondedde odde wali olabe ekitambula mu maaso gwatayagala genda ewaka mu ddembe lyo likuweebwa ssemateeka simanyi ati